ngate mwatu bacha kukusa jeno Yoweri Tibwabura Museveni mubitundu ebyenja ulo mugwanga eri Amerika ogezako osinkana abantu abenja ulo asobolo kubanga abako nebayogera nabo ate mwatu okwekalakaasa kweyongeredde ddala BanaUganda baganye okuzikiza eranga wotunulira kubipande ndoza obirabawo abana bawanise dda ebipande ko Progen Media tugamba gweyo najo sinzira okubanga ate kumukutu kwoli tugamba osokangano likinga video ate mwatugwe omupya no subscribinga ate ne tubanga tweyongerayo abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman tubagamba chemukola chamanyi nyo eranga esawa zinotumira nabali wano e Dubai mudungu nti chemukola chamanyi nyo ensonga za visa no nazo zeyongedde okwata wansine waguru mwabata nababitegeera bya visa byongedde okwata wansine waguru ku Progen Media ate muzikirize mbateke maulire gafe agoluna ku olwalero ate chadachi US Africa Leaders Summit ate mwatu bagitabukide BanaUganda bawanise ebipande ngawo birabakawo nga bagamba nti patrons of terror architect of genocide lwaki mwayaniriza Tibwabura ku mukolo guno abalala bavuddeyo ne bagamba nti no to dictators at African Summit ndoza owulira obusungu ne bagamba nti nobody is free until everybody is free. Stop genocide. Abalabaga mbakagame and Museveni bring back our innocent people. Obusungu bunji nadala mugwanga area America. Buliomu aladala nti yakowe radala ebikolwa bya Tibwabura. Eranga bachamu kukusa omula mbuza abantu abenje ulo mugwanga eryo. BanaUganda atena bo beyongede okubanga atebe yongera yongera kustwiti. Ngabanji bachabe gatako ogezako okuba omulanga eri ensi yonna nga batagalira ddala Tibwabura kubanga ate atula mu nkungaana nga zino ngate mwatu emaga mu nsi ye asiba awamba ate n'okutulugunya BanaUganda. Progen Media tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda likinga commentinga mwatu era usubscribing.